Newspack channel kuoliwa bale kubanti oje kumiddeko kkiriza amawulire gano atubeere ng'ate tugakuwa naye twagala okwagaliza omwezi ogwa June omulungi. Tutandise n'amawulire ga nnaku eno si birungi munnange ku Radio Simba oluvannyuma lwa finance manager waabwe abadde ayitibwa Dorothy K. Kakonge bambi yavudde mulamu bw'ensi eno gw'oli mu kulaba mu kifaananyi awo kitalo nnyo kitalo ddala ensonga nate abwezityo bweziri eludda eyo. Kkiriza tubeere ng'ate tweyongerayo mu mawulire amalala ge tuli mu kufuna bajja avuddeyo n'abeera ng'ate atabukira Namukasa. Namukasa kaweddemu dda bamutabukidde biibino kati waliwo akawala kali ku internet yoko kageze ne kagula live ne kasuku kawala yes sir bakaita Namukasa yakoze live nakola live n'agamba bajamira makenda ge butabika uli a defamation yeyo oli mulalu ndi mulalu ntumufunzo oli na kikakasa makenda ge butabika nagamba ndi muki oli mulalu ni amazima kakatuna mugulu nga ye defamation inambemu alikuwa sigena ko nenga kati era nekata bamo magezi twaliko nako na affair bakita tuli ku TV kakati na inako na kembera nakabajita bati nakapache singa ku nyambo luzungu wako love affair bati engule commercial we made a commercial love affair kwa tuli ku TV kakati umbye kati gokuzo otyo mulalu kwa tuli ku TV how can you mizali ku makerere onguzo otya nzokuba bali okaliga tandika lira kunga aromanyo mulalo muguza kubanga nesereze na mwami twala naye azugula musimu twali nakujjojina ne kamera zibiraga kuba yatema kujjojina andi musaba twe bantankula ze tunulwe muntu nembusasira kati akakawala ne gawe mitwala nakukwano ne bya nekula commercial it was a commercial affair mulizaje mama mufunze tiwali mufunze kakati bemanga nze mulabu nakagula nenkawane sende with authority ano jano kati mirama kisiga zinako kalalu kubanga omulalu yakagulako kakati that is reason which type of reasoning is that baje bulijo bisera na mana endo kuka nengende wa pastor to na awuli akidabada nalokoka nengende wa pastor to munasabule ko musimu gugula nekola ki na yete kijjawo nti omulalu yakula ate yefula ati akola ki ate sende ziramu anazugula mu simu yaita ina simu ebisere naye wabera bugundi wano mu kamera agamba bajje omulalu sanyi bajamira makerenda line ya mukatuna mugulu simiranga kona ddagala naye kakati olwokwa twakoze bidding mpuliriza otawe olufa manyiwo twakoze bidding waliwo mukama wako mugwe kakolera bakagenda okubeba bajjo malisi BDF bamulimo omulimo ontegede bino ntalo za mirimu kwafu tubera mu bidding bintu biki kali bakagusenze malisa ecologically era mikono jangamwe n'abasindikira ka video yako bamite mukamba kwanko tekalina makulu nabangenda matekate kansobola namulambo kwa ngufa tekali kola ki nkola na sobi mbade ndakongora gedda badda nti tebompereza video pate ina makulu je nkola ki gekitereza kye kwongera kubanga ko kagendeke bakabanga kama nti sirimba kagendeke buti kagambe omulalo ate yangula omuntu ali ku makerenda ate yangula ondekede bulungi twali ko ne ku TVM soko sirike kazoke kwa ko program dabada twali ko ne ku TVM nega ngati kawala go ekola ki William kubanga nali nchikakasa nze I was the first customer nze sogera ku muntu kintu kyesimanyi ondekede bulungi ne njaka wa mu ko ku masanyalaze weekend ndoza wako mbade na dayo kusoma ngana ko wetalo za social media soko sirike mbade dayo kusoma ngana ko wetalo za social media nyaga aka ngenda kawa mu manje nasanga soko sirike butwa walonyode kumalwa dabada manyi malwa gabaga kuloga manyi kubako olwo mutamivu kale kaneito mutamivu mumanyo obuntu ntobwero obukula kubalo bulingo obuvunyu babuyita east kale za east yangu we waka akantu nete kama iti subscribing liking leka obaka bwawo mu comment section. Frank Gashumba lero mukambwe nnyo era nga avuddeyo n'abeera ng'ate alumba Bobi Wine avuddeyo n'abaako byayogera ku opposition katubere nga tukuwa akatambi kano ne Nambooze nno naye bamusabudde akatambi kaakano mulye mamba mulye mbizi munyowalaji mu maketo mulondo mufulute mwerimbe tosobola kujja mu 7 mu Uganda na kalulu abashi tukagenda mu gwe nani endiga because business is about exploiting the ignorance
kati Kyagulanyi gurupu ye bebalese kigamba protest vote ngendiga zigoberera matugafuna ndaga mu 2020 bwe mwagifuna mwawangula wa nafuna bukadde busatu mu mitwalo nkaaga kyekugambye kiri funa endanga muntu tugenda Ntebe mu Ntebe aliwa ulira mwalema okujjako gavumenti nga Muhoozi yali commander land forces yali adumira maje ga kutaka kati gonna gamuli mutano marine ye air force ye land forces onazize. It's impossible. Museveni tawangulanga ko kalulu yawamba buyinza mu 86 mwamwerabira. You are forgetting Museveni 1986 ku madala ga parliament yawo yalayira na mundu mubyerabira mangu kushitiki waliwo kye bayita NRM. NRM is the political wing. NRA ya UPDF. Yote tojimiza kalulu. Kyagulanyi atubulire kyamulema mu 2021 kyagenda okukola mu 2026. Anti likiri kyogedde ko tekyaliwo. Eja protest. Luli waliwo mfuna. It's a business vote. Bana banonyi ba sente ate bazikufunze. Nazifunye. Namboze katayina n'akabina. Abigula ubikuzibwa. Namboze twabanga naye ewalu kwago wali. Ewalu kwago wali ku Lisoni Road. Abana banyiridde luno. Kati indiga yo byobufuzi ngolete ngalabiyo mbojeko Museveni akalo. It's impossible. Akomaze munyama mumigusho. Yes, sijja kisikera ku radio wano basanyusa. Ogambye tumala biseera nti bano banabya kambongeremo nakano. Yoweri Museveni bwaba asobola kutambula ngasobola kukwata microphone ne 31 ajja kujja ipapula ne 36 as long as akyali mulamu. Ateze nyala berenga mulamu. Ine gwanga weriri limwetaaga nyo ya chaso kati ya managing the military and the political wing. Abawo neno kankubuze engumi ogiraba eri mu kuvuga mwena alemu videos zaba different places of Uganda nga balwana oba abaana balwanira ebyenfuna nga kitabo akyali mulamu bwafa ekiwatukira. That's a little philosophical. Agachi bagire bulungi engumi eri mu kaluluka alemu akamyufu nalaba luli Henry tumukunde ne muhwezi ngabetwala bubi ate byembala lukali twamulenga jayo pisto ate sembabule nawalala oba fujjo lino balikola saabalwanyi akyali mu buyinza nga mulamu alla n'akireeta kyesisabirya kyesagala kibero naffe kibwatukira abaana bagujubaganye okukola kikugujubana nga kitaabwe mulamu ye Yoweri Museveni afe bufyola mwenna oba Museveni omwagala oba tumwagala musabirire abeere nga akyali mulamu ateeko kye bayita smooth transition of power. Kungu akyogera si akireetera nkisazaamu emirundi 10. President Museveni n'afiira mu helicopter ow'entindo oyinza obutatuuka Kisaasi ow'enaakulabye oyinza obutatuuka Namuŋŋoona ow'ejjinja oyinza obutatuuka Iganga ku anga gye ndaba muki Buganda. Kubanza nyina omukisa ndi so blessed nti I have friends in NUP, I have friends in the military, in the police, in Uganda prisons. From this lowest rank Sembayogo, I know how they think. Yes. When I jana kumi yozuka namasuba. Owechire kwenzo utatuka banda ku anga. Omuntu akontrolinze gwanga lino. Wingi ya maji neye byobufuzi Yoweri Kaguta Museveni. Katonda yamuwe kirabo kimufu na kitutayina the ability to listen to everyone. Obuchayi bwenda bamugwanga muno arrogance jenda bamubana bafuga NRM kati lower ranks baina arrogance mboze bwe yali mu America ngajjanjabwa twakibala nti ye n'omujjanjabi we bawe bafuna over 1.3 billion sibyo mu musolo sente za mu musolo so gwe toddawo no sirwala no lowooza mbu bano bakolerera wepakasize obere munakaze abatuirawo omubiri njimva kyogera tobaddeewo walo kiri bwe kiti munso era ngenda kiddamu politics all over the world oba in Africa okusinga alinganga embwa n'omuyizzi. Embwa yeyigga nekwata enjobe wetandika okubaagibwa buli awali esavu nannyini mbwa yalya embwa erya birenge na kitwe ulira embwa erira ku lubalaza ngene enjobe eyayigiddwa erirwa ku dining table beba futi soja muve kuba futi soja mwekolerere mwepakasize embwa zibino bikumu lya kubanga mbadde wano
1996 nga twakamala okusoma ffe twanonyeza President Yoweri Museveni obululu mu 96 Muyiga. yes nafuna ki 96 president Oluvannyuma lw'ekivulu kya Muzeeyi Magala munnange okuba nti nno kyamusala abangi ne baseka ate abalala ne bamusaasira kakati ye Godfather avuddeyo n'abaako byayogera ku ki ekiyinza okuba nga kyaleetera munnange Muzeeyi Magala okuba nti ekivulu kyamusala. Muzeeyi Magala omanyi lwaki ekivulu kyakusaze? Onjukira olunaku lwe wankubirako essimu ng'oyagala kunsinkana ne nkujja ku ssimu ne gamba tojja kundaba. Omanyi lwaki? Muzeeyi Magala wazimba ennyumba, wazimba 5-star house, wazimba smart house, a mansion ey'amaanyi ey'ebbeeyi ennene. Naye wagituuza ku kifampa. Ekifampa okimanyi? Abatamanyi kifampa, omugga bwe guba gutambula ojje weegendereze nti omugga baba tebagufaako nnyo ngubeeramu n'akakubo nga katini eryato bwe liyita ery'ebbali gubeerako ebiwempe nga bingi oba ebitoogo. Kati ebitoogo ebyo byonna bwe buli ab'omu kibuga bwe babitunuulira bo babeera balowooza lyonna ttaka. Mpaka ekitoogo ekyo bwe kyekalakaasa ne kitambula ne kivaawo lw'ozuula ne kibadde kitudde ku mazzi. Muzeeyi Magala, kiki ekyakugaana okuzimba pages zo? YouTube nga yo tosobola kulwaninga YouTube yo ddala. Bw'omala omanya nti I have come now, kati wendi nyimiriddewo. Kyekyagaana okukola YouTube eyo, kyekyagaana okukola TikTok eyo, kyekyagaana okwetongola. Singa omanya abagoberezi b'olimu leero. Bwete tambudde obadde mulabi mulungi olekwekumira ku Newspark channel. Kankusaba obeere ng'osubscribinga, olikinga, akwesa n'okuleka obubaka bwawo mu comment section. Beera bulungi, weeraba.